okunonyereza kwa banka y'ensi yonna kwazuula nti omwaka gwa 2010 we gwatuukira nga ku buli bantu 10 b'osanga mu kibuga Kampala wabaawo mmotoka 8 zokka. Ekitongole ekisoloza omusolo ki Uganda Revenue Authority ebiwandiiko byakyo biraga nti we bwatuukira omwezi ogwokusatu omwaka guno nga Uganda erina mmotoka kakadde kamu. Kyokka mu mbalirira y'okulongoosa enguudo omusimbi mungi ogweyibwa ku kuzimbira mmotoka we zinaayita olwo bba abatambuza ebigere ne wataba abalowoozaako. Kino kye kyaviirako ekitongole ki KCCA okutandika okulowooza ku butya n'abatambuza ebigere bwe bayinza okweyagalira mu kibuga. Kati basazeewo okutandika okukyusa enguudo okuli na Mirembe Road ne Ruwum Street zifuliweza okutambulirwa ab'ebigere bokka bepona obugaali. Kyetugezaako kukola kwe ggamba kwe kuteekateeka ekibuga ekya buli omu. Ekibuga kirimu abantu abalina obulemu mibiri nga balina obugaali bwabwe, ekibeeramu n'abantu abaagala okuvuga obugaali w'amaanyi g'ekifuba ate era n'okutambula. Okusinziira ku Peter Kawuju nga yemwogezi w'ekitongole kino, enteekateeka eno yaakumala emyezi 8 era nga yaakugezesa bugezesa obanga kino ddala kiyinza okukola. Bulijjo ggwe akaaba nti waliwo omugotteko mungi mu bifo ebimu mu kibuga tolina w'otambulira, tusobola kwegazaanya. Kino kijja kuleetawo omukisa okulaba nti abantu baffe basobola okutambula nga tebafunye buzibu bwonna ate nga tebalina na kweraliikirira. Banka y'ensi yonna ye yatodde obukadde bwa ddoola 4 okulaba ng'enteekateeka eno egenda mu maaso. Newankubadde omulimu gwaggiddwako akawuuwo, wakyaliwo okubuzaabuzibwa mu bannakampala ku ngeri kino gye kigenda okukolamu. Bangi ku be twogeddeko nabo batunuulidde nnyo engeri ebyenfuna yaabwe gye bigenda okufaamu ttogge singa mmotoka zigobwa ku luguudo luno. Bandibadde basinga okukola okuggulawo okupulaaninga Kampala baggulewo, bakole flyovers okugeza, then omugotteko gukendeere baleme kukiteekawo nti tugalewo street ezimu, tugalewo ba roads ezimu. Tebola kubanga luno nga luguudo lwa bigere lwokaloka awo tekiba kirungi. Baali balina ekkubo ddikola nga bulala bakoze ekkubo ebyokuva ennaakulabya eri okutuuka ne wabba kuli mu bitaala, ne balimala emmotoka ne ziyitawo abantu ne basigala nga bizinesi zaabwe zitambula bulungi kuba kati wano waliwo bus terminal. Amanda Ngabirano nga yeebuzibwako ku nsonga z'okuteekateekera ebibuga ategeezezza nga ddala Kampala bw'aswaza era nga yeetaaga okutereezaamu. Omanyi buli kibuga kyetaaga entegeka ey'entambula nga eri systematic oba buli omu ng'alina okumanya gy'alina okuyita. Naye buli omu bw'aba alina okuyita gy'ayagala buli ssaawa ekyo kibuga kibeera kirina akavuyo. Ngabirano mu mativu nti enkola eno engeri gy'ekyali empya bw'ejja okwetaagisa akaseera bannansi okusobola okugimanyiira. Ndowooza abantu bakitiddemu lwakuba kipya naye bwe banaamaliriza emirimu ne bakiraba ne balaba mulimu green, emiti erabika bulungi, balina aw'okutuula, motoka ziyita eri ne zipaakinga eri, ab'ebigere balina sipeesi yaabwe, ojja kulabira ddala abantu nga basanyuka. Ono agamba nti ebibuga ebikulaakulanye mmotoka zirina kuyitira bbalibbali nga ensonga lwaki KCCA yennyini yasookera ku kyakulongoosa nguudo ng'ezo. Okuva mu mwaka 2011 twakazimba kilomita z'enguudo nga ezisukka mu 2006 ate ne tuddaabiriza n'endala kumpi kilomita nga 5. Naye bannayuganda abakungulira wano akawogo buli omu yeebuuza bw'anaafunamu. So, wajja kubeera opportunities kubo abantu abagala setting up businesses endala okwongera ku ezo ziriwo kijja kuba kisoboka. Kati awo kyetaaga parking ebeewo bapaakinga awo waweruwo eyo ekyo ekifo batambule. Naye nga idea nze njikkiriza eyokugamba tubaayo n'ekifo nga kyaba bigere bokka n'ekyo kye tutannaba kukkaanyaako nti kyekyo ekiteekeddwa okubeera kubanga kiyinza okutaataaganya bizinensi nyingi. Lord Mayor w'ekibuga Kampala Erias Lukwago naye agamba nti obanga kisoboka enteekateeka eno ezingiremu abatembeeyi nabo bafune we bakolera. Kyokka abakulu mu KCCA kino bakiwakanya ne ssekuwakanya. Tewaliwo pamiti kati egamba nti ojja kukkiriza omuntu aleetewo ebintu ayale mu kuba ataava ebigere bwe balina awo kigendererwa kuyinza n'okikola n'okifiirwa. Naye ng'etteeka liga nti KCCA ng'ekitongole ekitwala ekibuga kye kijja okulaba nti gwe w'edduuka osaanidde okutundira mu dduuka lyo ojja dizimba wano ne bakuweeraawo layisinsi. Gwe street vendor oba omutunzi ow'okukubo
ojja kutundira mu kifo bw'ekiti ne bw'ekiti okusinzira kuba sensimbi mu nkola eno ng'oggyeko ekyokumalawo omugoteko mu kibuga Kampala batunuulidde nnyo n'obutonde bw'ensimbi buga abawangaalira mu bwe bakyagala banja. Solomon Kaweesa, NTV Kusawem.